amina nati ya gokufa kwa mazima suma ya nante zo kufa kwa mazima we nampulizo kufa kwa mazima gwe byonna bikole okufa kukulinze byonna bikole saro bali uyagala bwato uyagala bileke okufa kukulinze sola jirete masjidi ngo mwami mumbere ya kweru milidwa bwewe ganya jireke okufa kukulinze webake kusubi hizuku kanya okufa kukulinze okufa kukulinze inna waada Allahi haku inna wal almautu haku badalo okufa kwa mazima wal kaburu haku ne kaburi jeri ya mazima nabiyo nabi jirumbi ya mazima bibuzo jebiri mukaburi limbisa kiriza jebiri lowoza kuna lori singana Allah tabaraka taala inna waada Allahi haqqun endagano ya Allah bulikiraganyisa kya mazima okufa kwa mazima okufa kwa mazima kitange taliwo nyoko taliwo kitawo taliwo okufa kwa mazima nabi sallallahu alaihi wasallam taliwo yandi badde ye wali okufa kwa mazima kaburi ya mazima kuzukira kwa mazima ebibuzo bya mazima mukaburi kusinkana Allah wallahi kwa mazima fala tagurrannakum alhayatu dunya aya Allah jiwuzika kubulirira banange dunya tekwera bizango kufako fala tagurrannakum alhayatu dunya obulambwe dunya tebwala makanyanga omwami takulaba nkanyanga kujja ku din muchala takujanga ku din wala yagurrannakum billahi algarur embera yonna yabya bufuzi yabya mizanyo yabya mfuna mujje kumanga ne mujiyingira mu ruyingira lukiriza nti mbi yingide mna yesawe nansi sinkana Allah kamalo kusala bo sala nga dhuri nga tonna jisalo sokanga kusalira kanya eizo kuba dhuri yesemba yo dhuri nge wede sala ira kendala biri eizo kubera dhuri yesemba yo eizo kubera dhuri yesemba yo maliza bigambo byangu bya duba Allah ummanyo mu Yahya ibn Mu'in ya gama nti musibatani lil maut inda musibatani lil abdi inda mautihi omuntu afune mitawana emikulu ebiri mu kisera waafira ngo mugenza afune misibe ebiri ogusoka tu ukhadhu minhu maluhu emali yeyo neba demuta emulabe emulebukanya emali ye muwangalize Jordan emali ye muwangalize Qatar emali ye emusuzata yebase yonna Allah wa mujululaji mujjako omusibo gwo kubiri wayusalu anhu atena ajibuzibwako bado Allah ebyo bugagga byonna bitulebukanya ebizimbe byetutunka tuzimbe ebitulemesezo okusalira masjid ebitulemesezo okusala jamaa nga olaba bwovaawo ofiirwa emmaali yonna Allah wa kujululaji kujjako Allah wechitiba nata kumakukuji kujako yonna najigaba akasingo kunuma gwe tebakuwa mu byobugaga byomugenzi Allah yali agaba mali yomugenzi omugenzi tayina mu mugabo mugenzi tayina mu mugabo mali Allah yunajite matemedine migabo mukaga mugenzi tayina mu mugabo lwachi bwenkanyabwe Allah lwachi akuwa mu mugabo ngagwo badde nyiniyo waliyo inogogiramu bote wejiramu te yakuwa mu mugabo jamu omugabo mu maliyo ngo chaina wakakisa kwato mutwaro kwate tano wejiddemu kwate 10 wejiddemu kwata 5 gegago bino bizime bajja bigabana wallahi agabadde makaga teredde bagayuza yuza mu garage ne funo mpangisa ne dining naone bazibawo naone wafuno mpangisa ne manyi ne wafuno mpangisa ne batandika kwesoloreza sente echenna kumbyonna babi bawadde bo ate gogendo bibuzibwako wabifuno otya ne bo bawefuna haram bo babigabana bya halali tebina buzibu gwegendo nyonyole ani agamba nti sente zinonyezebwa ne muharam biche byobe Allahu akbar ochaina wakakisa mumaliyo ake kwatira muko ochaina wakakisa kaimiriro sale ochaina wakakisa ke tereza ne Qur'ani nedo wetu yencha tetuliwo